Bannanga abalokole, ndabye ono omuwala abadde ono, oba muwala musajja oba omukazi musajja, mbu yakoze kyaki. Naye kati oba omuntu omutuufu agenda kuddukira, abadde atunda byogero, yava mu byogero, era anoonya Mama Fiina awo n'amuvumavuma, n'agenda ewoli omukazi omulala w'ebizigo. Dakiika 2 abadde simanyi byogero. Kati saawa zino namulebe abatiza abantu, alina akatuuti. Onoonya ekintu ekitu. Bannange, tuli kuki? Wavudde mu byogero, ate kati emiti gyobadde otema, simanyi ebyogero munabe, simanyi gwonaaza oluga. Bannange, ensi eno, naye eggwanga lino, buli muntu agumire waali. Buli muntu. Kubanga ebintu mukola ebintu ebitumalamu trust. Agumire waali. Mutwetera okutulowoozesa nti oba tuli kuki. Bw'otookola ekyo, ojja kubanga weesudde mu ntata weka. Gwe oli mukazi musajja, toyawula nakuyawula. Weekola ebintu ku TikTok ng'omuntu, bano abantu babavuga empanka. Ovuddeyo mbu olina ebyogero, simanyi ogaba enzaalo. Kati ate tonaweza na mwezi, mbu ate okola kyaki? Nedda ddala.